kano kena situka neba nkwata nzijukira gari yangu pata nansike mvili na kwa china na zisikane imu gamba brother na gamba brother what tuina kubeda mu South Africa you don't belong to South Africa msege na neba nkubida au mugana ange nimbesi kako nenziru kakati nduka mu street eyo walwo intersection salam intersection ya plus ngabola ba ginger road bobo toka ku intersection moto kazi slowing ati down zijanzi lukabwenti walwo moto ka ya white ntono yali approaching intersection nenje kanga na ina ne kanga na asiba utege na nange nembuka mubanga ngala moto ka nembuka nenje landi nga ku bonnet nenje gwake moto ka nemana ne nkonko na guy mu moto ka ne mugamba like help nyamba bagenda kunzita utsegira guy na atula confused mu motoka ne kwata emotoka ye omukonda gwayo emotoka omukonda kuno go isamu engalo bote na ogukwata sigu no go kwata bote Toyota zone ah ya pia yes ne mpisa mu bwenje omukono ne ngeza ko kugula olujirwe gaya agenda okulaba abanku babajja njiko omusayi tamanyi songa kina simbula mukusimbula olukulanyira okula mu ngeri gye nalinywezezza emmotoka ye omunyolo gwe ne gummenyekera mu ngalo n'asimbula n'agenda ne tunulira hope ng'egenze nensala intersection nenziruka nga bakyajja kati baba bakyajja one second just for clarity because wali very contentious it has raised a lot of questions for social media. I know. But when you compare with the motoka ziruwa ne wafu wiza kiteka moto ka size ki starlet kali kamoto ka simanyi kali katono kero era ina wakana zeno nze siriwa no kwe defending kubanga nkomeo waka just to tell a story sina when ina kumatiza of course nchon chupa mwolira kubanga nikati njalu mizibwa no kuwana mpise mubinji ngomu kuhira e South Africa so sikenda kuda no kustoro ngeza koko nyonyola muntu ngenda kwanyumiza story yange otegera but we tsanga chetaga nenga lokwa kuba zinuma era ngosika konze ndi musajja akola gym I know but then regardless of where you are I'm here obuli oma ina opinion ye oli wa dembe sizo wano kujirwa anisa ne I'm here to tell my story to tell your side and I'm here to tell fellow Ugandans my story kubanga ne jemvude siribwo ne mumalwa lilo jenaita na sango mukazi wa Uganda yali abuke chikomera maguru singenge na agasala no rubuto ngate yali na rubuto ne Yesu wa mukisa anaze kubata ina dogozi tumaji manya na jimanya ne sibye bibuzo kugamba bena ndi akado kutta mu bulumi bwe mpise mu nokubera nti ndi waka muganda wange nzeze nyinyi akubulira nkugamba nali nwanira obulamu bwange nwandoza abana bange ne mama wange nandoze chande sawo ngabantu abantu bati banina mu value nandi di palaso ngabo bala bobo mu Nigeria obani nensike moto ko mukonda kijje oli ochikiriza ochikiriza ekibuzo kiri ndi gwe singa kinatukawo noba wa mukisa nganze owone oba mwanyo kaliyo awona kyekibuzo era okoze otya okulaba nga awona maybe oyinza okubanga weta okumpuliriza kubanga nina kyenyinza okuyigiriza oba kye tuyinza okukola fembine tukyusa mu mbeera eyo kubanga xenophobia in South Africa exists it exists munansonyiwa I'm not here kuswaza nsi obaki I'm speaking my story xenophobia exists South Africa is a very beautiful country otambula there is so much to look at there is so much to learn it's a happy country bakuba pate enyuma with lots of na yechiro abantu amanyi gali mu bantu abantu abatasoma omuntu buli musa tugenda kutuka wa okay tugenda mbasa so omukonda gukutuka imoro kanisimbula nenziramu nenzale ku intersection nenjisala kati ngendo okuduka ku intersection ngendo chuka bwenti ngendo okulaba abantu tebachangoba ngambo ndeko ninga bwebali kumbe walwe motoka ya police ejeba itamu etaddeke ebitaala ostegera motoka ya police nejambi taddeke ebitaala nenchuka nenjiraba nga bali distant bayimiridde era obalaba mu video nga bakube motoka bagamba hide your face but ya okubasi okubayidentify ne basilowinga nenfukamira mukubo nempanika emikono nenjiwuba
ninkabira police ngeri mu distance police distance manyi range je niza kulaga wano police ne ntunulira jukire liko intersection jensa ze ne weta ku intersection ne kirira ne genda to a different direction. Yes, it come to you. Yes. Abantu ne baddamu ne bawaga ne bajja ne nziramu ne nziruka ne ngamanyi gampeddemu ne nyambuka waggulu waliwo ekikube kyali kyambuka waggulu ne nyambuka ne ntekinga left nziruka ntekinga left simanyi we gyendaga ne nsanga baggaayi nga balinga about 8 of them nga bakubaggaayi yali mu Nigeria. Just because you think from you from Nigeria, baby, go namu kuba nengo manyomu Nigeria nga pamba na nenga simani nange. Kati bwemba laba, yuki debi wundo biyange biyon na bwemba nkoze bot. Oyinza butalaba kone nchi. Usegeza. Yes. Yes. Kati bwemba laba nenga mba ha. Bado bagenda kunda banga njiko musaye era bademu ngwe mbuzi ho. Nenkwe kabwente bi wundo biyange nga bwenta ambula. Ni bantu nulira nengo lede bali no munyama go baliko that's simanyi why ngendo okutunga on my side ngalo high school Rita Fontaine nga gate yayo eri halfway open school gate neng number of course the safest place in any community is the school school church. Yes, ne peta musomero ngaliyo garages ndozo ba buses parking over van yezileta abana ne jukire giri je kuri yeshiro nga tewali bantu abakuma nga wakute nenyingira garage nga nzikuleko bwete ekitundu zigizemola zambuka bwezi nga nzikuleko ekitundu nenziruka nenjingira nenjigwamu nensoka mbeerawo nga simanyi kiddako gaayo omu najja omusirikale nga alina pistol makuma kusomi. Yes, najja nangamba we ani alieyo vayo ni mga mganda ni bagenda kunzita naga bagenda kutila choli mbi ni mga andi muhindi vay Uganda zize simanyi chidi wo simanyi wo wano bantu bangu deko bangkubye mpitida police na soka agenda kugeti na ajigala zize yo munda mgana ji na soka galida ya bantu kwa wero kuchini kusweti yeso mero na mala na akoma wo nanga akatogenda kolocha ne muka nyambe chintu echi ita police je benzi jona nanga mba katikati ze bite police je nzize mu paper waka embu atenga oli ayingi dati ya zati ya berawo abantu bana agenda na una uendewa kati no mutime nale guddamu ne gunkuba ne ngamba ne kati nono mwensiga ntia usegera like oba ne alinda because naye ayi bizu bingas kaliso. No, aza nokutomanyi goli na ye mu South Africa tomanyi oba na yai na intentions nunji OMB kwanga bantu abalonji je bali na babiki already ze traumatized dawo simanyi bwenda vawo simanyi bwenda vawo ngandi mulamu jikile bisago bicha ali fresh ndi mu bulumi obuyitirivu simanyi bangu ya wage ndo kunzita nindo okukebera mu nsawo nali nyamba de skinny jean nge simu yange sigadde yali wano kuguna omukono nenjijayo nendowooza bwenyinza okubira nenkubira abantu be South Africa abamu be nasobola nenga nakubira Sufi ne solidi bantu bakyali bange nenga nkubisa WhatsApp nge simu tekola ki nina line South Africa. Yes, nenge record data nenga tiliko airtime. Yeah. Osegede. Kati nengubira ku WhatsApp nga tebalonda. Nindoza chenyinza kola nenga kangende live ochi Facebook. Nyonjogere location ni ndekabira abantu kubanga wano nyinza kubasigenda vao. Nengo wenga live. Nintandika kati live abantu jebala beyo. Nintandiko kabira abantu mbanyo ndola tichechi baddewo tsegera ndi mohora esembayo. Mba nsayogera namwe wabweru ne wabaye moto kange vamachi musomero ningenda no nemba sibula nemba sibula battery running out kwa battery yange yali egenda kuzikira you remember nemba sibula like nenziruka
nensanga omukazi yali mu motoka nimuga mama wange bankubye oli muzadde nyambonzi je wano nangamba aba abantu beta fontaine ze mfulumi wano motoka yange osegera ninzira yo munda nga simanchi kola gayo omulo oyo asikari ni waje wa asikari omulalo wokubiri nga muyise oba yali supervisor osimanyi namuga balo gayo ali wano naye abantu abola bebweru bekalakasa lwaki Gai na jia, gai ni mugamba, na ngamba, oh, nange mva Congo. Na ngamba, nafe wano tubeira o nobuli jo, zembeira na Tafontaine. Na ngana efe, tulude wo, atetu atalika tukola deliveries. Saba mba iza nukua baloza, tulibaji, South Africa. Na ngana enchi manye dedala, kachobo kola, na anonya chainzo kunyama, na ngamba, kankubile polisi ya Tafontaine. Segera, na kubila polisi ya Tafontaine. Orede ne polisi ndalange badde nonya olwa live je nakola usegera after na yogera ne Interpol ya Uganda ne bangamba bali basindika abantu to my rescue so I don't know babali ba coordinating zine police oba chali chitia but orede police ngeli mu kitundu ngeli mu kunonya gayi naba kubira nabagama ndi au police neje ne bajikulira o gate ne bagula omotoka ya police ne ntula ne buza ba police ne rwaji Kwa polisi banda bine bandeka o. Mwa ngamba wana abantu bako wa aba Nigeria. Bako ze crime on ninja. Era na waino kwa polisi wakule walozori mwa Nigeria ni wakule kila abantu. Nunga kenene wa mwa Nigeria ya chiba chibi. Na ngamba no na ye. Kastori mulamu. Kati neba mvuga neba mkumia uku singwa. Which nabumia tani first. Yes. Nga waluo polisi ninja nyo. Nga naba na Uganda abala bine live. Bei yao, nga banji, nga namba nene, ne banzi jayo, ne bankuwa saba na Uganda, and that's when I got back to safety again. Ne bambala, ne bantu wala, mduwa liyo. The rest is history. The rest is history. Kakati, awe njini, tulabanga, abantu wa na Uganda,